Ebintu ebikoona ku mayumba nga twebasse kyeki? Oba ebintu ebikuba ku mabaati ng'oli mu nnyumba oluusi weebase, oba ebintu ebikuba oluggi abaffe kyeki? Oba n'obeera mu nnyumba n'owulya eddirisa nga likoona. Akati mu mbeera eyo tulina embeera nnyingi eziyitira mu mpewo, nga mu zo tujja kulabiramu ensonga y'emizimu, ensonga y'amayembe, ensonga ya kabaka bulamu. Ensonga ezo tujja zitunuulira bwe tuti. Omuntu oyinza okubeera mu nnyumba n'owulira ebikuba ku mabaati ng'amayinja, ago gatera kuba mayembe. Ate nno n'ebiteega bikikola. Omuntu yenna nga mulundi, ebiteega bikolera ddala akabonero ak'okukuba ku mabaati amayinja gennyini. Ebiteega si bibi, ebiteega mpewo era zisangibwa mu mpewo ez'abalundi, era ng'ebiteega bikola ng'abasirikale. Ebiteega si ze mpewo enkulu mu balundi, wabula ebiteega basirikale. Abalundi balina mukama waabwe Nnyabulezi n'empewo endala, era nga Nnyabulezi mu bbendobendo eryo ayitibwa Nnyabulezi, ate muli Abanyarwanda n'ayitibwa Nyabingi oba Ayinebingi, ate Abanyankole n'Abalaalo ne bamuyita Nnyakayima, ate mu Buganda n'ayitibwa Maama Mawuuno. Okitegedde? Akati ebiteega bikuba ku mayumba. Bwe tudda mu mpewo ezaffe wano zinnansangwa, amayembe gakubira ddala amayinja ku mayumba. Kyokka ng'ate n'eddogo nalyo likuba amayinja ku mayumba. Wabula waliwo enjawulo wakati w'eddogo oba amayembe ga kifaalu amasindike n'amayembe g'ekika. Enjawulo ebeerawo. Amayembe g'ekika bwe gaba nga manyiivu nga gatabuse, gakubira ddala ku mayumba amayinja, era n'owawamuka naye ng'obadde owulya ddala amayinja ku mayumba. Oyinza okuba mu ddiro n'owulira ekintu nga kikuba omusinde, ago gaba amayembe naye tegaba maloge, oba ku mabaati. Kyokka bwe tudda mu katundutundu ak'emizimu, oyinza okuwulira oluggi nga lwekaaka. Wabeerawo omuzimu ogusula naawe mu nnyumba, era nga essaawa zaagwo bwe zituuka, bwe guba guyingira gukola obubonero. Emizimu n'egyo tegiba mibi, emizimu egyo gya bajjajjaffe era giba gitwagala nnyo. Emizimu tegyandibadde mibi, wabula abantu ffe twesulise. Omuntu toyinza kuddira kibanja ekyakulekerwa kitaawo ng'afa, oba n'abalekera ekibanja kye, yasobola okukikuuma n'abakuza. Bw'afa olw'okuba musomyeko ne mulabanga ye gye yazimba ewatali walungi, oba gye yagula ewatali walungi, gy'obeera nti mwe gabalemye okugula ebyammwe, ne mutandika okupulaningira ebintu bya kitammwe gye yabigula nti eyo tewali abeerayo. Bw'oba tuyagala kubeerayo, lwaki tokola n'ogula ekikyo eky'obusika n'okireka? Abaana ne bagabana ettaka lya kitaabwe nga yalireka liri wamu. So okugabana si kibi, naye ate bwe bagabana buli omu nayagala atunde wagabanye. Ate omuntu atunze tayagala kuzzaawo kibanja, kubanga ekibanja kikubanja olubeerera, era teri muntu atunda kibanja abeera mirembe. Omuntu asobola okubeera obulungi ye muntu atunze ekibanja n'addamu n'agula ekibanja awalala. Kale bw'oba ofisizaako si kibi, naye ng'olina w'olaze nti wano wenguzeemu, awo ebbanja liba liwedde.
naye abantu abasinga mutunda butunzi bibanja bimugabanye nemweyagala nga bwe mugenda okulya essente. Akati emizimu gino egibeera gitulambula mu mayumba nga twebase gifuuka ddi emibi? Gifuuka emibi okusinziira ku neeyisa zaffe. Omuzimu guba mulungi kuba omuzimu oluusi guba gwa kitaawo oba ssengaawo oba jjajjaawo, era gujja okulambula abaana n'abazzukulu. Era emizimu egisinga gisula mu mayumba ate egimu giyitamu lukwakwayo. Era bw'owuliranga oluggi nga lwekaaka ng'omanya nti waliwo omukulu ayingira, ayinza okuba jjajjaawo oba kitaawo. Abamu ayinza okubeera mu kisenge nga yeebase n'awulira eddirisa nga lyekaaka ng'omanya ogwo guba muzimu. Obubonero si bwa mayembe, ogwo muzimu. Era omuzimu gweyisiza ddala mu nneeyisa nga gye gweyisanga ng'omuntu oyo akyali mulamu, nti yaggulangawo oluggi mu ngeri etali yakulusamba. Era omuntu oyo bw'afa, bw'aba ajja okuyingira akola akabonero kali ke yakolanga nga mulamu, yaggulangawo obugguzi, kwe kuli oluggi nga lwekaaka oba eddirisa nga lyekaaka. Kyokka ly'ejjembe ebintu byalyo by'amaanyi. Ejjembe liyinza okuba omusinde n'omanya nti ndina ejjembe mu nnyumba naye si ddoge, oba okuwulira amayinja ku bbaati. Kasita owulira amayinja ku mabaati omanya nti tulina amayembe mu nnyumba naye manyiivu. Okitegedde? Ekirala, singa owulira obuyinja nga buyiika bungi ku mabaati oba nga gulinga omusenyu, oyo kabaka bulamu yaleeta obubonero obwo. N'owulira obuyinja nga buyiika ku mabaati ate n'owulirayo kamu akasigala kakulukuta, awo ng'omanya nti kabaka bulamu abaddewo. Era akabonero ako atera kakola ng'afuluma. Okitegedde? Atera kakola ng'afuluma. Kale ng'omuntu eyolekerwa embeera eyo oba awulira embeera eyo, olina okwegendereza ate n'okutambula weenoonye. Akati embeera eyo si mbi, wabula ebeera mbi ng'olina ebbanja, amabanja. Naye okwekaka kw'eddirisa tekutegeeza amabanja oba busungu, wabula guba muzimu nga guzze mu nnyumba era nga bulijjo oyinza okwekanga nga musula mwenna. Gubeerawo essaawa bbiri n'okukukuuma n'okukulaba oba wooli oba okutaliza abalabe. Kyokka abantu bano beeyisa obubi, okusimba eddagala ku malaalo, okukola ebintu ebitasaana. Embeera eyo bwe baba nga bagikyaza mu nnyumba oluusi ebeera ezze okukubonereza. Era oyinza okuwulira embeera eyo ey'eddirisa oba ey'oluggi oba ey'omusinde ate n'okera kulwala bulwazi. Kale nomwegendereze ku nneeyisa baana mmwe ab'obulenzi n'ab'obuwala. Mulekerawo okutunda ebintu ebisigaddewo nga ebyobusika. Mujja kulaba ng'ensi efunye emirembe. Kakati mu mbeera eyo suubira okuba nti musajja mukulu ono yabuze ekibuuzo ekyo eyeddira ente nti ategedde bulungi. Weewaawo abakuume Isodde n'eddunda Namugereka Kiwa Mirembe yenze Omulangira Jjuuko Munabuddu.